Yes, ku Projan Media TV tubebaza yonna gye musinziira okuba nga mwekuumidde ku mukutu. Yes, amawulire ge tukuleetedde olunaku olwaleero nga sinnagakuwa sooka osubscribinge onyige n'akaakadde osobole okuba nga buli update gye tusaayo oba omu ku basooka ogifuna. Yes, omukyala amanyiddwa nga Bad Black. E, omukyala ono taggwa kwewuunyisa Bannayuganda. E, Shanita Namuyimbwa oba muyite Bad Black omu ku bakyala abaavaayo ne beewaayo okuba nti ye ng'omuntu yeefuga okuba nti y'atwala banneekolera gyange. Otegeera kye mba ntegeeza. Omukyala oyo amanyiddwa nga Bad Black. Yes, omukyala oyo kyaddaaki avuddeyo n'abaako ensonga naye z'ayanjula eri Bannayuganda. Omukyala ono agambye ngenze ne ntunuulira abayimbi ab'enjawulo omuli Dokita Hilderman, ne ntunuulira abayimbi nga Geoffrey Lutaaya, ne ntunuulira abantu nga ba Innocent Tegusuulwa. Eh? Abantu bano bonna bagenze mu parliament mu bintu ebiringa eby'okusaaga. Omukyala ono Bad Black n'avaayo n'agamba nange nga Bad Black neewaddeyo ŋŋenda kuddayo nsome siniya ey'okuna nsome n'ey'omukaaga nsobole okufuna zi satifikeeti ezigenda okunsobozesa okuddamu okujja nesimbewo 2026 kubanga ndabidde ddala nga abantu nange banninze nesimbewo yadde mbadde sivangayo kwetongola oba kuyingira bintu bino bya bufuzi. Omukyala Bad Black avuddeyo n'alaga interest nti naye agenda kuba nga yeesimbawo atere okuba nga naye avuganya ku bifo eby'enjawulo kubanga agenze n'atunulamu nti ye alabira ddala abantu basinga influence mu ggwanga Uganda eh, bawangudde ebifo ate nga ye talina yadde n'akafo yadde n'akamu n'agamba nti ye ng'omuntu agenda kuddayo agenda kuddayo asome ekyokuna siniya ey'okuna asome ne siniya ey'omukaaga asobole okuba nga naye yeesimbawo mu bululu obugenda okuba nga buddako. Yes, ffe Bad Black tetumulinaako buzibu kasita aba ng'alina empapula aveeyo yeesimbewo w'anaakonvinsinga abantu ne bakkiriza byonna by'anaabagamba bajja kuba bamuwa akalulu. Yes, ku Prejan Media TV likinga osubscribinge onyige n'akaakadde osobole okuba nga tosubwa update yonna egenda mu maaso mu ggwanga.